Jiwa ne kunye tusake ngalo mkwana, zonalo nganita, ndaticha, nilena mkome watu ngeri yu klasi ya fenga vlijo. Baguma ngogwe mlodi gogu soso kubira kuchani ya feno, saba unige subscribe, echigami chochiri kumukono guo gwadio wansu wa video, na notification bell oba akade kakoneko, oberengo tegeze wa konti na alo nganita, ndaticha, aineo video mpia jata deku. Yes, jasu deyo, oba japlodi nze. Ne chigalo oba like juu chiwe video no babange kunyumide webango ina choizemu obanga ikolede comment kusabo jitekeo wansu wa video no tuwelenga tuuliziganya yes guchicho gamba kumu somo gwalera ateira na kusharinga video no ni mikwanaja ni familia yo na abantu na ubabedenga bagabana kumusabo guno oba kuklase no na ubaleme kumesinga class. Tuchari kungeliza sabolo kulagamu omwaga rawo. Nti mbutufu nkwagala, mbutufu nkumatira. Kubosanga sometimes ngomuntu ayagala munne. Nenga tasobola mulaga ngeri ntufu. Nti mbutufu nkwagala. Munne naberawo nga mubutufu mulaga nti bamwagala naye engeri gya mulagamu. Nga nchamu. Na baga mantu waliwo omwami Gary Chapman yatuandikira katabo The Five Love Languages. Engeri jaso ulo kulaga mwono ntimbutufu nkwagala atina inachikiriza oba nachitegeira oba nachireceivinga mura right nachitegeira mbutufu nti omwagala. Tatunulira words of affirmation ne tatunulira gifts katilero katulabe quality time. Yes, quality time. Osobola otya okulaga munno nti omwagala quality time yengeri endala. Kitegeeza ki? Muno muwa obudde obutuufu, mukoleremu ebintu ebituufu, mu budde obwo obutuufu. Yes, that is quality time. Musobola okubanga mwefisiza wakadde ng'abaagalana. Kuba of course ebituuba bingi muli eno mu January, muli eno mu Feb, March, April, ne batukitwala ku week. Week negwako nga mbutuufu mwenna muli bwemuti. Eyokubiri negwako ng'era muli bwemuti ebibawuuba bingi. Ne musobola okwefisizaayo akadde ne mba nga mulina abaana ne mufuna oba ne mukiplaninga nti abaana katubafunire omuntu agenda okubatukwatirako oba okubatiyambirako oba ne mbatalako oba ewa omuntu asobola okubalabirira mwe ne mufuna obudde obwammwe ng'abaagalana ate era nga mugenda kukolamu ebintu ebiri intentional. Yes, nga mbiplaninze bulungi. So munno bw'otegeera nti love language ye primary love language quality time, gezaako okulaba nti okiteeka gezaako okulaba nti okiteeka mu relationship schedule zammwe. Yes, bumanya nti dash oba nash love language ye quality time, gezaako okulaba nti opulaninga ye akadde oba oli mwami oba oli mukyala opulaninga ye akadde patina awo ne mbeerako mwenna musobola ogendako ku beach. Yes, ne mutala wonti kati amasimu tugenda gatekamu silent oba tugenda kwewaayo sessions tutunaye ku masimu then afterwards tubeere nga tuli fenna. Ne mwewa obudde obwo nga bwammwe babiri ne mwogera ku nsonga zammwe ne mukola ebintu byammwe musobola okugamba nti katugeze katufuneyo activity. Yes, ejokutugatta ffe ffembi. For example, baka tuge swimming, oba katuige skill mpya, katusomeyo chino, naye nga mukikola babiri nga baagalana. Yes, that is quality time. Mubeere nga mwijukanya ku bintu ebimu, mubeere nga munyumira nga baagalana, nga temufunayo bintu birala bikola ki, bibatataganya. So kyandwadde kirungi ne muvaako either mu environment gye mumanyidde oba waka oba ku mulimu ne mufunamu nga ka retreat. Yes, you can plan for it, save for it,
sometimes you tag soap take a mukoku. No thu obaku cash, obaku money. So you can save for it. No manyati, omwagara wangi. Primary love language, quality time. So can save ingile guno mwaka, maybe in December or whatever time that you've decided. Nimbeda nga mufuna kuka retreat. Nimbeda nga mugenda kumbifebi mu. Nimunyumira. Nimwe wobude. Babidi. Yes. Quality time. Sometimes mizo butagenda walanga wenjogede. Na ye omu kumwe. Na tagena nti mutufu. Omagara wanga kowa nyo. So later. Kangule mede maybe in a restaurant. Nogule mede mu restaurant. No muta statistical obudde wagenda okufumba mu. So obudde we yandibadde akozesa oba mu kufumba oba mu kulongoosa ewaka ne muwe wanga ababiri ne mugamba katugende mu restaurant tuli eyo maybe nga munyumya ne kubibagatsa ne mwewe obudde mwenga ababiri. Yes, engeri endala through quality time musobola okusalawo. So maybe tugende ko mu movie. Yes. Ne mugenda ne mulaba ka movie mu cinema. Oba ne mugenda ko mu park. Yes. Ne mbeera keyo ne mrelaxinga. Ne mwe obudde nga abaagalana babiri. So omuntu oyo oba partnawo bwabanga primary love language ye quality time. Ojja kubanga omutegeezeza nti mbutuufu nkwagala kasita obeera ng'omufisiza akadde ne mbeera ko mwena. Ajja kutegeera nti dash oba nash mbutuufu anjagala oba mbutuufu andaze kwano oba mbutuufu andaze amapenzi kuba omufisiza akadde. So kikulu nnyo muno n'omufisiza akadde ne mbeera mwena ate akadde ako ka treasuring. Yes, the moments ezo zibeere nga ziri memorable. Yes, so plan for it. Save for it, kuba buli kintu kiba kyetaagamu ko ssente okunyuma oba okubeera memorable oba ssente nabe ziba nga si nyingi naye kasita obeera nga okikoze nga kiri intentional nga touch planning day. So quality time abantu abamu bw'obawa akadde oba obafisiza akadde ate n'okabawa mu bujjuvu nga si bino ate muli mwenna ate amasimu gavuga ate n'oli ku WhatsApp oli ku Facebook. So omuntu wo oba mukwano gwo oba patinawo oba mukyala wo n'abalala bonna the other relations bonna bajja tegeera nti mbutuufu gundi anjagala ne waba maama wo n'omufisiza ye akadde n'ogenda n'omulabako ne munyumya nga mbutuufu omulaga nti w'oli mu bujjuvu ajja kubeera very happy. Ajja tugeera nti gundi anjagala especially bwabanga primary love language ye quality time. So abaagalana mbakubiriza nti mwefisiza akadde however busy you are ne waba president oweggwanga kubanga oyo muntu getandale tugamba nti is very busy very busy naye era naye bwaba n'ekintu kyayagala akifisiza akadde akiwa obudde n'olaba nti ensonga agibadde obudde. So quality time kikulu nnyo eri abaagalana mu relationship naddala bw'oba ng'omanyi nti mbutuufu omwagalwa wange primary love language ye quality time ate era ng'abantu bangi abaagala okubafisiza akadde era engeri gy'osobola okulaga munno nti mbutuufu nkwagala ng'omufisiza akadde. This is Ayakade. Yes. Chimanyori Bizinya. Yes. Ori Bizinya. Nayem this is Ayakade. It's very important. Oh, this is Amuno Akade. This is Ayakade. Yeah. This is Ayakade dash. This is Ayakade. Yeah. This is Ayakade dash. Chimanyi oli busy nyo. Oli busy nyo. Na ye. This is Ayakade. So gwayagala tongere tuwayo oba counseling oso kunfuna ku simu. Enamba ya simu eri 0756834912 oba 0784423749 nene ddagala lili habo
liri organic, liri natural. Gwaine songa zonoba za mchisenge, nga wetaga mazo mchala, umami wetaga kola kusavizi, mchala wetaga ka appetite, wetaga muomia, biyo nebe nambilina. Ne pulling services, tuzikola, gu ayagalo mchalo kuyambako, ntukirira. Yes, zesangi waka jazi, kulugudere ntele, na wayagala counseling sessions, ugogenda kufumbira, oba muri bagala na yes. Na mwagala kunyumia konange, oba kugira konange, tuwaye, ntukirire, tumuja kwejusa. Mukama, atakumira mpera, abankumire, akunkumire mkwano.